Uganda yencha. Onna okutwalira awamu okusingira ddala abasiraamu olw'okufuna obukulembeze obupya. Tusaba Katonda Allah subhanahu wa ta'ala obukulembeze buno abuteekemu baraka era abalungamye mu kututembeeta ffenna bannayuganda okutwalira awamu. Beesimbu mubeere b'amazima, mubeere b'enkanya eri abantu abo be mukulembera n'okusingira ddala mube abantu abayimirira ku nsonga entuufu ne mutaabamu kwekkiriranya. Olwaleero ffenna embeera eri mu ggwanga tugima okutya n'obunkenke. Tusaba Katonda atutaase ekizibu kino, tuddemu tufune emirembe gyaffe era tubenga ffenna tuli mu ggwanga lino nga tulyeyagaliramu. Sijja kukoowa Uganda okuba abantu abakuuma amateeka n'emirembe, kubanga kyekyo ekitukakatako okukuuma amateeka n'emirembe lwe tujja okusobola okubeera mu nsi yaffe eno Uganda. Era sijja kukoowa kugamba abo abalina obuvunaanyizibwa okukuuma n'ebyaffe, abo abasecurity. Tukyogedde emirundi mingi naye waliwo abangamba nti naye ekyo lwaki tokivaako. Sijja kivaako kubagamba nti bannaffe mubeere benkanya eri abonna be mukulembera. Kibagamba emirundi mingi nti ebikolwa ebikyafu, ebikyamu, obutujju tebulina ggwanga, tebulina ddiini. Mulekeraawo okulowooza nti waliwo eddiini eri awo erimu abatujju. Buli ekibeerawo ne mbaako be mutunuulira, awo muba mu bulabubuzi. Kubanga omukyamu mujja muleka ebbali nga mulowooza nti si wa ddiini eyo, nti si musiraamu, ate nga ye mukyamu, ate mugende mukwate abatalina. Tubasaba mubeere very professional mu mirimu gyammwe nga bwe babasomesa, naye mulemenga nga kulowooza nti ffe tulina ekikyamu. Okukwata omuntu ng'alina erinnya ly'ekisiraamu oba ery'ekiwarabu tekitegeeza nti aba musiraamu. Mwe mwennyini mukimanyi okunsinga ng'amba abo abasecurity. Tumwayiikirira ensi eno mwetuuma amannya gano: Sheikh Ali, Shaban Bantariza, nono munaffe ali eggulu Salimu Salim. Senga obote yabakwata ng'agamba nti akutte basiraamu, abasiraamu yandibadde akutte baki? Kati oba mmwe mwasobola okugeyita mumanye nti n'abanawo bayinza okubayigirako nabo ne beetuuma kye batali. Tubasaba mubeere very professional nga mukola ebirimu gyammwe. Njagala okwebaza abali professional mumwe kubanga mwene tetusobola kuba nti muli bakyamu. Abo badde professional gye muli gye tuli, tubasaba muyigirize bannammwe basobole okutukuuma n'ebyaffe. Kitebirina mwagaanye mu nsi eno gye tulimu. Tusaba ababirimu beddeko, tusaba ababirimu ebintu ebyo babiveemu, kubanga ente eno Allah yagikola ng'etumala. Tewali ajja kugamba nti nze ndi fuuti mukaaga nti bwe nnyimirira ate ensiikirizo wa fuuti ebbiri omusana otamutuukako. Ffenna ffenna emaali erimu etumala, tuleme kukola bintu kusera ku bulamu bwa bannaffe. Ne bw'ono ojjawo obulamu bwa munno obwo tebujja kweyongerayo. Kiri mu magezi. Tusaba era nga tuvumirira ebikolwa byonna eby'obukambwe, eby'obutujju, okubanga tusaba bonna ababirimu babiveemu, beekube mu mitima bamanye nti bebasusaako obulabe bantu ba Katonda, bannayuganda bannaabwe. Eneesi abantu baffe temuggwamu ssuubi, mukuume amateeka, mukuume emirembe, tusobole ffenna okubanga kweyagalira mu nsi yaffe. Omuze guno oguzze ogugamba nti omuntu amukubye ng'agaanyi okukkiriza bye tumugamba nagwo gukome, kubanga bw'oba ogenda okukwata omutujju lwaki togenda na manpower okumala n'ogamba nti omusajja yadda ntolokako? Bwe mba muyimiriza wano ababeera mu katemba w'ebyobufuzi muleeta baasi ne baasi, ni lwaki bw'oba ogenda okukwata omutujju totwala enough manpower n'ogamba nti yadda ntolokako? Senga watutte emala ne bw'aba atoloka ate anaalagawo, ogenza okukwata omuntu omu n'otwala abasirikale 10 anaayitawo, naye extrajudicial
system has no place in this country. Kani tukule mbele, mwokusingi la dala, mumazima mucha katonda, ate mbelewe simbo, awata tagala wanawali, ngamaliliza nga, nebaliza dala, oluchiko, olukozo mulimu guno. Abadde akumi entebe emirundi ebiri, nenga kujuna tetunagye tumukaseko, kujivaako, nina banga olwaleero agamba, tibannange mbaweereza, katika nange ngende nkole ebirala, tukwebaza nnyo Sheikh Kibaate. Emabegako awo waliwo abatambuza ebigambo nga nti alekulidde. Kati olwaleero mugende mwogere ddala nti omusajja entebe yagizizaayo biri byali byappa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد بن عبد الله وصلوات الله تعالى وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في محكم التنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. سوكا نجلس أبوكين بفهمنا أبالونجي أبيتيوا era mu biti byammwe mwenna ntendera egy'enjawulo. Nsooka okwebaza Allah subhanahu wa ta'ala olw'olunaku n'olwaleero, ekiseera kino omulembe guno gwe twesanzeemu nga wetuwangaalira. Nyaniriza abagenyi okuva Emengo dibite Katikkiro, ninyaniriza abeebitiibwa ba MPs, ninyaniriza abakulembeze baffe baminisita okuva mu gavumenti eya wakati awamu n'abagenyi baffe mwenna abasobodde okubeera wano tubaaniriza. Okwebaza kansekwe okwebaza mukadde waffe Sheikh Mahmoud Kibaate, omumyuka era omusige w'ebintu bya Mufti, ayosezza obukulembeze obwa waggulu n'obukugu ebbanga lyonna lyamaze mu buweereza naddala mu biseera ebibaddemu okusoomoozebwa. Ntwala omukisa guno okwebaza era n'okusabira bakadde baffe abaatuzimbira omusingi gw'obusiraamu omunywevu gwe tusanzeewo okuguzimbirako tusobola kwogera ku busiraamu mu Uganda ne mu Afirika. Tosobola kwogera ku busiraamu mu Uganda ne mu Afirika eno ey'obuvanjuba ne Masakati nga tokoonye kumanya gano wammanga. Okusooka okwogera okumulangira n'okumbogo kyabasinga, Allah asiime emirimu gye n'obuweereza bwe. Haji Muhammad Mifure, Haji Burhan Ibn Sheikh Swaib Semakura, Omulangira Badru Kakunguru, Sheikh Ahmad Mkasa, ne Sheikh Zubair Kayongo, n'abalala bonna, Allah abasiime era abasule musira. Abakolera obusiraamu mu bwesimbu nga tebalinayo banoonya okujjako okusiima Allah n'okwesiima no
okusiba Allah n'okwesimako obusiraamu. Baatuwa ekyokulabirako ekirungi, tubeebaza ne tusaba Allah naffe atusobozese. Beebaza bakadde baffe bamashayikhi abakulu abatuula ku lukiiko oluwabuzi olwa Hay'at Kibarul Ulama, olw'okukola obutaweera, obuteebalira, okuteekerateekera kw'obukulembeze bwa ofiisi ya Mufti wa Uganda, obwetengeredde mu mateeka era obutambulira ku Qur'an ne sunna z'omubaka Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Twebaza ssentebe w'olukiiko olwo olwa Hay'at Kibarul Ulama, sebo mukadde waffe Sheikh Imam Muhammad Dunia Abdul Nur Nanova, olw'omulimu ogwo gw'otukoledde obulungi. Tukwebaza awamu n'olukiiko olwo olw'okulembera, ne tubasabira Allah okwongera okubatukuumira nga muli balamu. Nneebaza mukadde waffe jjajja w'obusiraamu Omulangira Dr. Kassim Nakibinge olw'obwegendereza, olw'obuvumu, obumalirivu n'obwenkanya bw'oyolesa buli kadde konna. Ensonga z'obusiraamu n'obusiraamu bwe zisajjuka ne zituuka awali okuzitawulula, n'obeera ng'ozitawulula mu ngeri ey'obwesimbu. Mukadde waffe okusaba Allah akuwangaze n'omwoyo ogwo ogw'okulembeza obusiraamu era ogutaliimu kyekubiira yenna. Obweyamu, tuwa obweyamu bwaffe okulwana obwesingirire, okuzzaawo obwesigwa mu busiraamu n'obukulembeze bw'obusiraamu nga buwa ekifaananyi ekyasooka ekiyogerwako na leero nti omusiraamu owennamaddala abeera ng'ayogera amazima, talimba, abeera muyonjo, wa mpisa, mugabi era atya Allah subhanahu wa ta'ala. Omulimu gwa daawa mu bukulembeze bwaffe gwe gugenda okuba omusaali okutuukiriza obweyamo buno. Tujja kutambulira mu buzzaŋŋanda obwa Sseruganda ne Naŋŋanda okulaba nga tuzzaawo empuliziganya wakati w'obukulembeze bwa ofiisi ya Supreme Mufti ne gavumenti eya wakati, n'obukulembeze obw'ensikirano, enzikiriza ez'enjawulo awamu n'ebitongole ebya kuno n'ebunaayira bwe tufaananya endowooza. Tusuubiza okulwanirira obwenkanya eri obusiraamu, abasiraamu n'abantu bonna abaddukidde gye tuli nga balyazaamanyiziddwa okufiirizibwa oba okunyagibwako ebyabwe. Tetujja kutunula butunuzi n'okusirika ng'abantu bafiira mikono gy'ab'obuyinza, ne wataba kunoonyereza yadde okulondoola okulaba nga obwenkanya bukolebwa kubakosebwa ebikolwa ebiringa ebyo. Koma kubanja bya bugagga bya Buyisiraamu ebyanyagibwa n'okutundibwa mu ngeri y'amankwetu, kyokka wabula tugenda kukola kannabwala okulaba nga tussaawo ebipya wadde ng'ebisinga obungi bigenze bituvaako. Omulimu omulala ebyenjigiriza, ebyobulamu, ebyenfuna n'ebyembeera z'obuntu z'abantu ebya bulijjo okusobola okujuna abantu baffe abali mu kunyigirizibwa.
tujja kulembera mu bwesimbu nga twebuusa tuwuliriza era tusaba okuwabulwa tusobolenga okusalawo obwenkanya n'amazima okuyozaayoza abamyuka bange na buli alondeddwa buvunaanyizibwa na buli alondeddwa buvunaanyizibwa bw'obukulembeze nti bannaffe Allah yeebale kutuusa kukula lino watuusa kukula lino era mbasaba engabo tudimise mannyo emikono gikole butaweera okulaba nga tutuukiriza obwesigwa butweddwamu olunaku lwaleero omulanga nkoola abasiraamu ba Uganda mwenna gye muli okwezza obujja mu nzikiza yammwe nga mutuukiriza ebyo byonna ebibakatako okukola mu ddiini yammwe naddala okuyambagana n'okusaasirigana mu biseera okuyambagana n'okusaasirigana mu biseera ebyakazigizigi nga bye tuyiseemu emabega awo ekiyimba ekya COVID-19 bwe kiteekedde ensi eno ku muggalo kyekana kumulisa ku buli mukulembeze wa busiraamu yenna okwetaba obutereevu mu kuyamba abali mu bwetaavu ababundabunda abalwadde abakadde wamu ne bannamwandu ne bamulekwa ebitongole ebyenjawulo mu woofiisi ya smufti bigenda kwongera amaanyi mu byobulamu byenjigiriza mu byenfuna awamu n'okusitula omutindo gw'embeera z'abantu eza bulijjo mulimu ogwo ne gavumenti awamu n'ebitongole binnakyewa mu ggwanga n'ebweru waalyo wano nkoowoola bannakyewa mwenna abapya n'abakadde tukomewo eri maama waffe Kibuli tusobole okukola emirimu gy'obusiraamu nga tuli wamu era nga tuli beesimbu abo abaali omukiseera mukadde waffe Sheikh Zubairi Kayongo bwe yabeera mu bukulembeze omulimu ogwo mwakola bulungi n'olwekyo Haji Buwembo ne banno tubasaba mmere nti mukomawo mubeere nga mukola bulungi emirimu gy'obusiraamu okusiibula nsaba Allah baffe mwenna abalungi abasobodde okwetaba naffe ku mukolo guno Allah subhanahu wa ta'ala abatambuze emirembe nga muddayo maka gammwe era abantu baffe yonna gye bali mubatulabire era mubategeeze nti obukulembeze bw'obusiraamu obwa ofiisi ya smufti babula bubalinamu nnyo essuubi okukolera n'okulwanirira ekiba ky'obusiraamu mu Uganda nissaako omukono Sheikh Muhammad Shaban Galabuzi Supreme Mufti wa Uganda mwebale nnyo mwebale ddala assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ekya Supreme Mufti esebo nebadepute bonna shekhe buli omu omukamanga nze ndaba wano afuna ekitereke nebbaasa ofisi bagiyingidde bubi shekhe Ibrahim Mustafa ntanda muzaŋganda afunye ne mukadde wa Hey!
Fonti tufunye supreme mufti wa mujia iranga umulabye musajja muvumu umulabye seka muyigirize musomesa omugundivu ate era nga musajja mwesimbu tuline subi nti agenda kutwala mukubo lye twetaaga era lye tusubira aze mukaseera ako okusomozebwa akamanyi ng'obusiraamu busomozeddwa nnyo tulumbiddwa mu ngeri nnyingi busaidi ebyo ya security nga mugiraba bakwata abasiraamu babattaba amaseeka babajwetekako ebisango bino nebiri tusuubira agenda kuvaayo n'eddoboozi ery'omwanguka wamu n'obuvumu obw'amaanyi okulaba ng'ensonga ezo azaŋŋanga nga supreme mufti okulaba nga tufuna obuweerero n'okufuna obwenkanya ate wamu n'okulaba nti abantu ba umma abakolera enteekateeka ez'okulaba nga etukulaakulanya mu byenjigiriza mu by'obulamu n'okununula ebintu byaffe ettaka lyaffe okulaba nga likulaakulanyizibwa kubanga kye twetaaga ffe ng'abasiraamu tulina assets nnyingi era twagala okulaba nga zikulaakulanyizibwa so si kutondebwa n'olwekyo obubaka bwaffe bwe tuzze nabwo okuva embeera tuzze okuyozaayoza era n'okugamba nti weetule era nga tusaba nti owulirize nnyo era owuliziganye nnyo n'ebifo Mmengo. Tuli bamativu ssebombuga nti ttiimu yonna bantu bawulize eri Mbuga ate bantu bawulize eri Ssaabasajja Kabaka era tulina kyonna kyonna kye kisuubirayo ffe ng'abaliyo abakulembeze tuli beeteefuteefu okukuwa kyonna kye weetaaga okumanya ku Mmengo naddala nga watuseewo ekyetaagisa okuyimirirawo ku nsonga z'obwakabaka bwa Buganda obanga weetaaga information tujja kireeta era tugitambuza wonna oyimirirewo ku nsonga ezitaasa obwakabaka bwa Buganda zonna gye zifubuka zifubuka ennaku zo zifubuka mu bintu bingi si kyekyaleero ekyo ekyatuleese naye tusaba kimu nti bwe zibanga zizze era nga bwe zijja era nga bwe ziriwo oyimirirangawo olwakuba oli ntabiro obwakabaka bwa Buganda n'eddiini y'Obusiraamu tusaba Katonda akukwatireko ayi Katonda akuuma Ssaabasajja Kabaka ssebo omulangira ow'embuga ba supreme mufti baffe bakwano baffe abazze olwaleero okuweereza ekibuli bamasheeku mwenna abakulu b'amatwale abasiraamu mwenna bamaama abali eno assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu ndi musanyufu okuba wano era njozaayoza bakwano baffe abalidde ekifo kino era nga nsaba nti tuweereze ng'abasiraamu neerabidde okwaniriza Lord Mayor bwe tutwala ekibuga kino kojja wange Lukwago ba member ba parliament abali wano munsonyiwe mwebale kujja naye nga nja kwogera nange bitono ku lwa gavumenti ya Uganda nti tuli basanyufu era tuyozaayoza gavumenti eno ezzeeko empya nze nsaba bwegasi bwokka era ne mukama wange kyayagala nti abasiraamu tubeere bumu tuweereze eggwanga lino ate n'ensaasira ebyatutuuseeko ng'abasiraamu tufenna tulumira wamu naffe nsuubira nti wayinza okubaho abatwerimbiseemu ne balaba ng'omusiraamu ti yakoze ekintu naye nvumira ne sikumivumirira yenna omusiraamu yenna oba atali musiraamu aba akoze ekintu ng'ekyo eky'obutujju kubanga tulumya abatajimbe kitakwatako era ne nsaba nti omusiraamu omutuufu tasobola kujja n'agwanga bwe tuli wano muhadhara eno n'agamba nti kanneekampa abantu bomu okujjako atali musiraamu oba atamanyi busiraamu kye ki yasobola okugamba nti kaŋŋendengwe mu bantu kuba situlina jihaadi gye tulwana wano okulaba nti ate tutta bannaffe n'alumanya ne saalumanya era nze nsaba nti wabeerawo asobola okuyamba okutuuka ku mazima tuba tumwagala nga kusaidiya gavumenti sobole okulaba nti abasiraamu naffe tetuvumirirwa n'okulaba nti ate tetwongera kulumya bantu bannaffe mbawo obweyamu
techukwata ku busiramu sisose kuweereza lwaleero madde mpeereza abasinga obungi mmanyi mu biseera bya hijja nti mbeera mpeereza obusiramu era nga mbeera nga bwendi twali kikyuseewo nti ndi minisita wa Kampala nja kusigala nga mpeereza obusiramu n'obwegendereza era n'okuba nti nja kukola ku kimu ekyetaagisa nga kiyamba omusiraamu okuva kuwa wansi okutuuka kuwa waggulu era nga mbawa obweyamu nti nsaba tukolaganire wamu tuyambagane tuyambe eddiini yaffe etambule nga bw'erina okutambula era tusobole okuba nga tuggibwako ebikolobero byonna ebibeera mu Kampala oba mu Uganda okutwaliza awamu nja kusembayo okuyozaayoza abakulu abo abasatu Sheikh Mahdi mbadde ntambula nnyo naye mu Makka ssebo we bali kutuuka ku buwanguzi sisobola kutakwongerako kubanga obadde mukama wange mu Masaka Islamic ninayo akabaasa katono nja kukawaayo ng'ekiseera kituuse nga mmaze okulayira assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu ninga ebbaasa gye nina yange nga nze si ya gavumenti ya gavumenti bw'enebeze nayo nja kugituusa naye mukama wange saasobodde kumulaba yadde nga nazze naye nga ebbaasa nja kugituusa bw'enebaayo assalamu alaikum warahmatullahi n'abanyuka Sheikh waffe eyakulidde okulonda mufti waffe bamemba ba paalamenti abakungu ba Buganda mwenna ba disitulikaago olw'ekigenge gavumenti ya wakati n'omulala gwe neerabidde mujjukirira mu ndowooza yange eyo kubanga obudde bugenze assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu simanyi lwaki abateesiteesi mwaseeseseese obudde obufunda sisobola kwogera bigambo byange biva mu 2012 we nakwatira obukulembeze oba obumyuka naye mbituusa kati ne biggwayo ndowooza bwe ndifuna ekiseera ekyewiiki tulituula oba omuntu ali basobodde alifuna akadde nankwata ne tubiwandiika kuba bingi naye olw'obudde njagala kusooka kufumbiriza nsonga zino mu bintu bino nga bisatu bina sooka ntwala omukisa guno okwebaza bonna ababeerawo ne bakama bange mwenna ne mumpa omukisa okukulembera ku busiraamu buno kyali kirooto kyange maama wange bwe yali tannafa yambuuza ebintu bisatu ebibiri nja bibagamba ekimu kyange naye ate ye yafa kati kyange nzekka yali badde nasho yali badde naye teyamubuulirako mwannyini yambuuza oyagala kubeera ki namugamba njagala nsome mbeere seeka kati gwe atamanyi ti ndi seeka ekyo gwe oba okiwakanya olwaleero ne mubuuza ekyokubiri ndaba obusiraamu bulina ebizibu naye naalyagadde mbukulembereko eky'omukisa omubi byombi nabifuna taliiwo nekiri ekyokusatu kati mu ngeri eyo sikyayinayo budde bulala mu bibanja kubanga byakkuuka n'olwekyo neebaza omukisa ogwo okugendala mu bazadde bange ate ne mu bakama bange bonna okugumpa ate ne muntendeeta obulungi nzizaako okwebaza ttiimu ennyingi gye nkoze nayo ngiyise ennyingi lwa nsonga okuva mu 2012 nga nzize okudda mu kifo ky'omugereza Abdul Hakim Ssekimpi nzize embeera n'emitendera gy'abantu ab'enjawulo abamu balamu abalala bafu twabasaalirira wano kikulu nnyo ekyo mukyetegereze tebaafa afiira ku busiraamu nnaku ezo ntono bampeereza kakiripu kamu nga koogera ebintu ebyo kadde kwogera ku muganda wange Kirya nekwogera ng'ayogera ku bahiga naye nagenza okulaba nga nange mulimu okuweera kwange kwe mbadde neerabira nti naweera ddati nange nja kufiira ku busiraamu kati nkunywezaawo obunyweza nga luli era nja kufiira ku busiraamu n'olwekyo eyo ensonga ey'okubiri gye neebaza abantu abo neebaza nnyo be mbadde nabo mu ofiisi mwe tubadde tukolera ofiisi zino bwe tuba tuzikoleramu kano Sheikh Galabuzi kawulire
tutera nnyo okutunuulira abanene muzo ba mugaso nnyo naye gw'olaba ng'omutono ate wa mugaso nnyo yakubuulira ebibeerawo n'akutegeeza ne bibitambula. Njagala kwebaza omwana oyo Musa gwe boogeddeko wano gwesirabye. Omanyi okuwangaalira ennyo ku kyalo omanyi enkuba gy'eva. Musa amanyi enkuba gy'eva era bw'ova omukwata obulungi ajja kugamba nti eva wano naye bw'otamukwate bulungi ajja kugamba yeero kibuyaga kkulu. Kitegedde ekyo? So n'olwekyo mwebaza nnyo. Abamu ku bo webali wano oti ono Musa ono gwe mbadde ŋŋamba ono temwewunya lwaki ntandise naye Musa Mubirora mutabani wa Mikidadi ye mutambala oyo mwebaza nnyo omulimu agukoze bulungi. Abalala eri abayigidde obukulembeze bitonotono bira tulibyongerako bwe tulibanga tusisinkanyenga. Ekisooka mukkirize nti muli ddoboozi ly'abasiraamu olwaleero ate mukkirize nti mmwe mulina amagezi. Abasiraamu temugamba nti bavumi naye ekiriwo bajja bagamba mpa ku magezi seeka tuwe ku magezi seeka tusalire ku magezi ojja kasalako olabe ng'osigaza tosigaza buli lunaku osala olunaku osalako olunaku osalako onosigaza ki kati abasinga obungi temubasalirako waba mbaweeko buwe katono onoogasala gajja kuggwawo. Tegerekese bulungi ekinaagwa mu nsi nga tewannabaawo kirala essimu yo kati seeka mutukoledde ki teekateeka mulowooze bye munaabakolera ne bwobuba ky'omukoledde omugamba ng'ekigambo ekirungi aguma n'ekyo ekigambo ekirungi ky'omugamba agenda kubeera ng'akaluubirirwa nnyo. Nze lumu naliko ewaka omusiraamu nga talina nsonyi ku saawa munaana ogwekyo nampeesona nga sheikh salaamu aleikum tukutta omubbi tumukole ki naye mwana poliisi tomanyi gye ekiro ekyo era olowooza nze kunnyegekogama amagezi agatukwa ku siteegi embuuzi omubbi ow'essaawa omunaana gw'oba olowoozaako kye bagenda okugamba kyeva nkusaba nti tobeekaanya oyo guweebaza n'okwebaza kuba akubuuliddeko mala byabadde amukwata teyakubuulidde nebyamukozeeko tobimanyi ne bamala babizzaku basiraamu. So mu ngeri eyo aba akuwadde omulimu ogwo kyosinze ekyenjagala okubabuulira ekyokubiri bano abakuba enduulu mu balaba bakuba bazikuba lwaleero enkya bagenda batakula emigongo abo bano bonaabonabona abakuba bano enduulu bazikuba lwaleero enkya bagenda kutakula emigongo oba bagenda batakula emigongo shemaali naye kye mulina okukola mumanye nti gwemuweereza ye Allah omala ngaomuweereza ngaogamba nti ebisigadde katonda biibwe kuba nabi salama naye yenu yaweereza yagamba allahumma inni ballagtu fashihat katonda nze ntuusizza naye gwekola ki ebibuuzo bya mukoze ki eyo mukolayo ki mwakoze mutya bwe tokiraba kyenkola era oyagala kyo kyegeeekigere bagyekola byebootwala ebigambo byange mubanga basajja beesiimu mubanga basajja abawuliriza abaana mubanga musajja mwetoowaze mubanga basajja beetoowaze. Oluusi ky'oba tozze muntu tekitegeeza kubeera nti oba tokitegedde onoonyanga amakubo agakitusajja kiraga n'ekisingaoku be kikulu mu byonna ge mazima n'okunywerera ku nsonga ekikulu mu byonna ge mazima n'okunywerera ku nsonga obeeranga n'ekigambo kimu tokiryanga. Njalakoowoola abakulembeze abali wano mu bika ebyenjawulo n'ebiti ebyenjawulo okuwummula teguba musango wajja muzeewo oyina okuwummula naye ebintu ebirowoozesa abantu nze okuwummula waakiri nga mmaze kufa endowooza nfu tegenda gasa ggwanga yadde eddiini yaffe nebe bakugamba owaayo olabika otuuse w'otuuse ogandira nze nkyabulamu era ndimba oko onzitowaki nawe bwemanyi ky'oli era ekireetera oluusi abantu obutagala kuwummula bikolobero ebyewalawo ebireetera abantu obutagala kuwummula bikolobero nze kibaata awummula olwaleero tolina weereza kuŋŋaana kuyita kuba sirina bikolobero byenkoze era tekindeetera kwekweka mu nnyumba oba kwekweka mabega wa luggi
Obanga amachami yenda kumwekiza ili nseta mkidieta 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 mkidieta. Okule meze uweza, ato kiliza nati nanyi ni kakomu. Babanga kakua nda, kakua ya kakunjako. Tebe kaku ukanga, musibulanga misana, majestikale, elichine manyati umutu asibunde misana. Netu koi abantu bafo kubukira nga mwekiza hilo, kebele kiza hilo ya chalo, di kuchalo gundi, si chale la kundi kuchalo gundi. Chechi gano kena kuchalo kuli, kulikebi kule mliwa kone. Tukoi abantu kubuka nebi ya, nebi kuru hilo. Magami kakubele kukule mbeze kwa chalo cho, kukule mbeze. Kwa mbundi sitebe masari ye, chime mbande wa ulize, chimanyi te mbande. Aramu mbande wa mte mbande, neemba sonyi ye mwena. Ngatemuna saba. Nolecho, mwelewa anjuru kufujeni, ngatemujuki na mikate. Mujukile ni katuli kuchipia, msaje ya tuso nyo, nikumina hako uzimu. Nani sivalina hako uzimu mwona. Nibi gambe yu, sema Allah Subhanahu wa ta'ala istiwa, atake mikisa. And that's him right here, who took the salary. Dr. Fogel, your chef, and me. Ladies and gentlemen, Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ah!